Nafe bali baguita ficus eba FICUS ficus tree oba baka tree bajaja fe bagukozisanga nyu mu ngeri okujjako ebyambalo bya fi era omutuma guno ngwagala nyo kubaga fe twabiri abato twebikanga bikunta ediba limula ku muti guno fe bitwebikanga ebe mwetwakulira songa ate nembuzi ezawaka twaziwanga ebikola by'omutuba. Ate muzeyi wange ye kye yagukozesanga bwe yabanga afunye kakenge ng'addira ebikoola ebito eby'omuti guno omutuba n'agayako kakenge n'agenda. Kakale omutuba guno njagala leero tugwogereko tulabe emikisa egirimu naye tugenda kutandikira ku mirandira gyagwo gino nga bwe mugiraba giyitibwa Aerial Roots. Aerial Roots zino omutuba gukula ne gubaako obulandira obuvaagulu ne bukka ne bukwata wansi. Era ne kusaidi ne bukka ne bukwata wansi. Kati ezo aerial roots nungi nnyo mu kujjanjaba tensors oba tensorites oba nga bw'oyinza okimanya. Amabwa gamba obuzimba obukwata mulago mulaba nga takyassa olina gamba ne munyambe obulago ne banga obuzibiddwa. Kakati tensors ezo bwe tuba nga tukozesa omutuba tukozesa aerial roots ezo tuzitemako ne tuzitemaatemu obulererere. Bwe tumala okuzitema olwo nno ne tuzisekula ne tuzikaza bulungi. Ozikaza obulungi n'ofuna ekisula n'okitabikamu. Ekisula kyo kikozesa ng'omunnyo okwongera okugonza ebintu. Ekisula kigonza ebintu okukituusa w'okyagalira. Teeka mu kakebe kaffe nga bimaze okukala obulungi. Omuntu waffe oli afunye si kyassa ate ensoza akwata omwana omuntu afa. Alyokanu ne kantu kali omutuba gujja kukola bulungi okuzza omuntu oyo ku butonde bwe. Onuna bulungi eri olusezo oba ze tuyita ensika. Ensika ezo ze zimu zikola ne ku mabwa amalala agali munda nga alusaazi singa oba nga tozifumbye fumbi nga tebuli kisula n'ofumba n'onywako mu bipimo ebisani. Ebikola ebito eby'omutuba ogugolaba tubyeyambisa oba ficus tree okubigaaya nga tulina kakenge. Bw'oba ne kakenge kozesa obukoola obuto obwo ogaaye bugaaya bukuyambe. Bw'oba ogenze mu nsi emanyiddwa nga Philippines. Philippines bakozesa nnyo omutuba guno ate ku bantu abasangibwa nga bafuka ku buliri. Bakozesa mutuba. Jukira ku mulundi guli twayiga bwe tukozesa kasooli waffe nga tukozesa ezo enviiri za kasooli. Bo baziyita mais. Mais eyo bazikozesa ku muntu okuba nti afuka bulungi. Ayina urinary problems. Kakati ate n'ensika zino era nazo zizannya ate yapaati era y'emu. Nga bw'olaba obuntu obukkanga ewuzi Katonda ye ayina enkola tezitegeerekeka. Kasooli olinga bwakkanga ewuzi. Kati ate ne system y'omuntu
ebuze ezo zikola ne ku nerves eranga bwe labe ebuze ezo zilinga threads zikane ziyunge uzi za kasoli ate nazine ezo mutuba era nazo uzi zonna zikola ku line yem era wegendereze nnyo bobangwa wetegeze ebintu ino buli kintu enkula yakyo era n'ekintu kye kijjanjaba plants ezimu ojja zisanga nga zakulanga ensigo kiden zijjanjaba ku kiden bono tuka plants endanga zakulanga akatungulu ojja kusanga nga omutima gwine enkula gye kufaanamu akatungulu mu nkula yaago ate ngera akatungulu kakola ku mutima bono osanga ebintu ebiranga bikolanga side zaffe baana balaba prostate nga byakula mu ngeri eyo ngekisita feri ngaki ojja kusanga abasajja aba prostate naye kwataganda mu nkula yaayo nga ekisita feri ojja kusanga ate nakyo kizanya paati eyo kwegamba Katonda waliwo ebintu bye yakolanga atwanguyizaako tusobole okuzuula abaana basobole okuzuula n'olwekyo kyava kuga nti ekikuwonya kiri kumpi naani naawe wabulaga ekizibu ekiriwo gwe tofuddeyo kuwabudde bintu bikuliraanye kati omutuba guno gujjudde eddagala erisooka lyerya ensika zitu zirabye gujjudde eddagala ery'okuwonya kakenge ate mu ngeri emu kyambalo ate mu ngeri emu mwetuziikibwa wali olowoozezzaako ekiti sigamba nti tugusinze oba tuguwa ekitiibwa naye okuba nti gwe muti ogulinga ogwalondebwa okuba nti guziikibwamu abantu ate era bwe tugenda ku sayidi eri ey'ebika n'okulya mituba esatu mituba ena okimanyi nti omuti ogwo gulimu ate ekitiibwa eky'enjawulo kaakati ekintu kyonna kyonna okuzitowa kwakyo kisinziira ku migaso gyakyo omuti guno nagwo mu ngeri emu era gulinga nte bwe tumala okugyako ebikola embuzi ne zibirya ne tujjako aerial roots ne tujjanjaba kye tuyise nga tujjanjaba tensors ate ne tujjako ze zimu nga tujja tukola ku ngeri y'okufuka ate era ne mu ngeri y'emu ebisoya ffe ate mu ngeri y'emu ne tufuna enku ate era mu ngeri endala edda walo ze bayitanga oba waliwo ekintu kye baakolanga nga bakozesa eddiba eryo okkuma omuliro eri omutuba kale n'olwekyo tujja kwongera okuguyikako kubanga kati tetunnaba kugumalayo mugazi nnyo naye nga nkutegeeza nti bw'oba tuyambiddwa mu ngeri emu oba ndala essimu zaffe zeezo eza 0756 93 9 55 sembayo 5 MTN 0782 1448 78 ekikuwonya nga tonnaba kwelalika ekisusu ekiri kumpi naawe tujja kuyiga ku mboga abamu tebasobola genda tujja kuyiga ku katungulu kyumu tujja kuyiga ku ebintu byonna byonna kalotsi byonna byonna by'olaba kuba abannaffe baba tusingako kye bamanya kiri kimu nti bw'amanya nti amaaso tegalaba n'akolamu empeke n'akolamu kiri ne kati kikozese nabiri bigule kubanga oyinza oba tolina budde bukolaki bukozesa bino nga bye tukusomesezza naye nga tonnafuna busobozi sooka okozesa ekyo ekiri okumpi oba nga tofunye busobozi jyangu musiro wamu tukuwa ebintu ebiri organic ate ebigenda okuyamba mu butonde bwabyo temuli mu preservative temuli mu kiki obeere mulamu tubaagaliza nate okweyongera okuwuliriza n'okwagala okusoma ebintu bino muzimbe ne bannammwe.